Mutabamiri kwa abana NRM abawangaalira Canada yaliwo gye buvuddeko. Amyuka ssaabaminisita okusatu Rukia Nakadama yakulemberamu abakungu ba gavumenti ya kuno abeetaba ku mukolo guno. Nakadama ne baminisita be yali nabo balina obubaka bumu bwakusikiriza bannayuganda abawangaalira erudda eno okusiga ensimbi mu nsi yaabwe okusobola okutondawo emirimu eri bannansi abalala. Okusinziira ku Nakadama, gavumenti neetegefu okukwatizaako bannayuganda abawangaalira ebunaayira okusiga ensimbi mu ggwanga. Ggwanga gye bali abaagala okulima, gye bali abaagala okukola amasomero, wali abaagala okugenda mu real estate, tulina tax holidays, tulina exemption ku misolo ku bintu ebimu, waliwo ebintu byoleetanga tebiriiko misolo, ebyo byonna gye biri. Mulimu n'abamu babaweebwa n'ettaka, ne babeera nga basobola okujja ne bateekako investments ez'amaanyi nga batuziwa abalala. Gavumenti eregamba nti yeetaaga obukugu bw'abannayuganda bano okulaba nga batwala eggwanga maaso. Babeere nga Uganda ebawa emirimu as specialists. Kati nja kubawa ekyokulabirako, tulina ennyonyi kati Uganda Airline w'eri. Wano mu kifo ky'okuemployinga omuzungu, tusobola okuemployinga omwana oyo, najja wano n'abeera nga akola omulimu ng'ogwo. Ekijja kuba nti yeetaaga ssente zokka. Naye ebyo ebirowoozo abantu abalina experience mu tekinologiya nga tulina abaana abalala bakolana mu NASA olina waba tavuddeyo mu NASA naye asobola okutraininga abantu wano. Walusiimi nga muwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga ku nsonga z'ebunaayira agamba nti kaweefube gwe baliko wakumanyisa njiri y'ebyo gavumenti ya NRM by'ekoze okutwala eggwanga maaso. Nga tugenda kutambuza wonna twagala nga NRM kuba tukola abantu okubabuulira NRM ebirungi by'ekoze era byeyagala okukola. Era NRM yagala kugatta bannayuganda bonna ne bw'oba nga tuli wa NRM nibo bweyagaliza Uganda okulaba nti egenda mu maaso. Okusinziira ku bano bannayuganda abawangaalira ebunaayira beetaaga okutegeezebwa n'okumanyisibwa ku bigenda maaso mu ggwanga kubanga walobbo abagufudde omuze okulabisa Uganda mu kifaananyi ekibi.